Iran erudde ng'eteekebwako envumbo ezigiremesa okugula ebyokulwanyisa okuva mu mawanga agakolagana na Amerika. Naye ekyo tekigikosezza kinene kubanga Iran esobodde okwekolera ebyokulwanyisa byayo binnamuzisa. Kati mweno video tugenda kulaba ebikwata ku drone ya Shaheed 136 ekolebwa mu Iran n'ensonga lwaki obwetaavu bwayo bweyongedde mu katale k'ebyokulwanyisa. Drone yeno eya Shaheed 136 abasinga gye bakazaako AK-47 of Tehran nzibu ya kukuba atera nzibu ya kulaba ku radar systems nayo lowooza lwaki. Drone zino eza Shaheed 136 bazikola mu material eza layisi naye tekinologiya gwe baziteekamu azifuula okubeereza omutawaana ennyo. Drone emu ezitowa kilo 2.2 ate ebeera n'obusobozi obwetikka ebibaluka ebiri wakati wa kilo 5.8. Drone ya Shaheed 136 erina obuwanvu bwa mita 3.5 ate ebiwujjo byayo birina obugazi bwa mita 2 n'obutundutundu 9. Injini ya civilian eya horsepower 5 gye bateeka mu zi drone zino ezireetera okutambulira ku misinde emitono naye erudda kino kya mugaso kubanga drone eno esobola okuyita ku zi radar systems ezisinga nga terabiddwa. Drone eno eyita ku altitude ya wansi nnyo ate ebeera ku misinde mitono so kati kino kijiwa omwaganya okuyita ku zi radar detection system ezisinga nga terabiddwa. Kati oyinza okuba weebuuza lwaki drone eno ebukira ku altitude eya wansi ddala nzibu ya kulaba ku zi radar detection system. Kino kiri bwe kiti olw'ensonga nti radar detection system ezisinga bazikola nga zirina ku detectinga bintu ebiyise ku altitude eya waggulu. Mu maaso ongenda kubuulira engeri Ukraine gye detectinga mu drone zino ng'ekozesa masimu. Drone zino eza Shaheed 136 zigula wakati w'omutwalo gumu n'emitwalo ebiri eja dola kyokka ate emizinga gye bakozesa okuziwanula mu bbanga okugeza omuzingo gwa M9 Sidewinder gugula emitwalo 4 eja dola. So kati neyo nayo advantage eri Iran kubanga Iran ekozesa ensimbi ntono okukola drone zino kyokka gwe babeera bazisindikidde ye kibeera kimwetaagisa ensimbi nnyingi okukuba drone zino. Ekirala ekifuula drone zino eza Shaheed 136 okubeereza omutawaana ky'ekyokubeera nti baziteekamu GLONASS navigation system ey'omu Russia. System eno eringa GPS era eziyambako okulocating info mwe zibeera zigenda okukuba. Kati nkimanyi oyinza okuba weebuuza lwaki drone zino baziteekamu GLONASS ey'omu Russia nga te drone ezikoleddwa amawanga amalala baziteekamu GPS ey'omu Amerika. Iran kino yakikola kubanga drone eziteekeddwamu GPS omu Amerika kimubeerera kyangu okuzijamingisa. Drone zino eza Shaheed 136 zifulumira mu kala 2 okuli enjeru n'enzirugavu. Enzirugavu mu ddwaniro bazisindikayo kiro ate enjeru bazisindikayo misana. Russia nayo yettanidde nnyo drone zino lwakuba yo yazoozaamu n'ezituuma geranium 2 tekinologiya gwe baziteekamu akyaliyo omu kubanga era Iran yezikola lwakuba ekkolero lyazo liri munda mu Russia. Ukraine yakosebwa nnyo drone zino mu biseera ebyasooka kubanga zaawaguzanga ne ziyita mu radar detection system zaabwe. Ukraine ng'eyambibwako Amerika basobola okuzimba application ey'oku simu ebayambako okudetectinga drone zino. Drone za Shaheed 136 zibukira ku altitude eya wansi ddala era kweno altitude radar detection system kizibeerera kizibu okudetectinga drone zino kyokka yo omuntu abeera asobola okulaba drone ezo nga ziri mu bbanga. Kati wano gavumenti ya Ukraine kye yakola yazimba application yenu eyitibwa EPPO. Ka application yako bakateekamu akapensa akamyufu kati omuntu bweyekengera ekintu kyonna mu bwengula anyiga ku kapensa ako then naddira essimu ye n'agitunuza mu bwengula n'asikaninga ekintu ekyo. Ka application kaweereza information yeyo ku zi radar systems kati aba military bo ne banoonya eky'okukolera drone ezo. Amerika erumiriza nti drone gye beeyambisa okutta abajaasi baayo abasatu mu Jordan mu January w'omwaka guno yali ya Shaheed 136. There are still many questions to include how the one-way attack drone could have penetrated the facility's air defenses, its point of origin, and which specific Iranian proxy group is responsible. Nkwebaza okulaba video eno okutuusa lw'eweddeko. Gwe atanna subscribing akusaba subscribing video eziddako mu maaso zireme kuyitako. Nsigadde nze Yugi Brain Time twesange mukaddako.